Mukama yeebazibwe abatulaba mwenna mikwano gyaffe live Facebook programu yaffe etuuse Ruvimo special mwebale kutulaba ku masimu gammwe abalala batulabira abali Japan abali mu Europe abali mu America abali mu Middle East awo amawanga mangi Jordan bani babeera batulaba ne bana abatulaba mu Uganda ate mu kimukola kikulu kubanga data wawala muzibuzibu n'omusolo si wa wifi ne mwebale kutwaniriza mwebale kusigala nga mutulaba era naffe buli lwa mukaaga tujja okulungamya eggwanga ku kigambo kino ekya Guluvimo nze abalamusaako era abaaniriza amannya gange nze Mark Wikirifu Nkwango w'Ekijabijo ate wamu n'omusumba wange Samuel Kiwanuka tusinzidde wano Butereevu Emanyangwa Gospel Center okubaweereza wamu naffe ennyumba ejjudde tulina abasomesa bali basatu balamba abasomesa basatu kabasebe yanjuleko abasomesa bana abasomesa ku Facebook nze Sarah Musama Mama Miracle mama w'omusanga kunyura program tusanyuse nnyo okubalaba ab'emikwano tubagala nnyo ensonga lwaki tuli wano era tubagamba nti munyumirwe programu kama bawa omukisa nze Anet Sebagala musomesa omulala mwenyangu erinnya esomesa abasomesa bokka tusanyuse nnyo okubalaba abatuwuliriza n'abatulaba amanya gange nze Rebecca Sebagala omukisa Rebecca Sebagala asembayo maama. Most welcome our dear friends on Facebook, various areas. We are very delighted to have you. And by name, Ajao Masi, Lona. Be blessed as you listen. Amen. Guluvimo special. Ekigambo kino Guluvimo kya Luzungu ate nga kiri abbreviated. Ekigwayo Global Virginity Movement. Mu Luganda bakivunula nti omugendo gw'ekitiibwa ky'embeerera nga tukubiriza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi okwekuuma nga muli mbeerera okutuusa lwe muli wasa oba lwe mulifumbirwa kikulu ekyo era nga bwe tuba tubuuzaganyaako ffe tulina engeri gye twebuuzaamu tugamba nti therefore no sex before marriage and after proper biblical marriage sex is compulsory kakati nno abavubuka tubakubiriza okwekuuma nga muli mbeerera kituufu no sex before marriage kubanga bayibuli ega nti okufumbirigana kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongoofu naye abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango abakaba n'abenzi so omukaba yaliwa yono omuwala w'omulenzi atawasanga eyenyigira mu sex atawasanga oba atafumbirwa bwenyigira mu sex olwobeera okoze bukaba Katonda agambye agenda kusalira omusango kakati ate abenzi ye musajja omufumbo oba omukazi omufumbo n'alekawo omwagalwa we ate neyegatta n'omukazi omulala oba omusajja omulala era twagala kikali kubanga abantu abasinga ennaku zino abamu balowooza nti sekisi si kibi Mukama takiwalana omuntu amukola nedda bayibuli tekikkiriza na muntu yenna oba okujjako ng'oli amukolera mu bufumbo naye sex outside marriage is a sin bayibuli ekiyita kya busirusiru okwegatta emabega w'obufumbo oba emabbali w'obufumbo abavubuka obawulira obasanga nga balowooza nti kya bulijjo nga baga nti naye yagambye okunkwasa ninjira tubadde twegatta era ekikugwanisa okuwasa kwekwegatta Mukama n'abivaamu kati ekigambo kino ekyokwegatta abatulaba bannange osobola okkiwangula olwaleero tugenda kwogeraku osobola okkiwangula kubanga abalala tujja nakubawa amagezi okiwangula otya mu Guluvimo eno kubanga waliyo abangi ng'emyoyo gibatawaanya mu ngeri eyo olemeddwa okubotola okugenda mu maaso kikuwangula nawe tugenda kuwa amagezi beerako sindikira muno museyalingire mu linnya lya Yesu amiina kakati nno
tukikkaatiriza kyokyasobola okwekuma bannange kikulu ng'olimbeerera okutuusa lw'oli wassa okutuusa lw'olifumbirwa kikulu ekyo bannange kisoboka it is possible ekyo njagadde mukitegeere era njagala otegeere nti okwekuma ng'olimbeerera kyekimu ku byobugagga omulabe byayigganya byayigganya byoteekeddwa okukuuma obutiribiri kati nga tuli mu kanisa wano omubbi n'amala amenya bw'ayingira muno abeera mubbi musiru okubuuka n'ekibaketi kiri ekyebimuli okiraba kubanga omubbi bw'ajja abeera asooka kutwalamu ekyomuwendo mubbi abeera musiru okutwala akatebe kali n'aleeka kano akameeza kubanga akameeza ka muwendo okusinga akatebe kakati embeerera yeeyo ya muwendo ky'oba olaba omulaba afuluma buli kiseera ogiyigga kakati nekyo kubanga kyabugagga kyamaanyi twagala tukubuulireyo omu ku balabe ab'embeerera omu ku balabe olwaleero twagala kwogera omu ku balabe abeeri ab'omuntu eyeekuumye kubanga oli alisobola okugamba nti mwogera ku mbeerera ate nze nazaalako nze kitegeeza siriimu ne woba wazaalako naye tukugamba nti kuuma eyo yesu gye yaleeta kubanga embeerera za mirundi ebiri tulina natural virginity ey'obutonde nga bukyanga ozaalibwa gwe tewenyigiranko mu kikolwa kyonna kya sex ate nitubeerawo ne spiritual nga yeeyo nga gobooga nti oli yazaalako enjiri yagenda omusanga nga yatabaaza dda engabo kakati gwe tukugamba yadde wagitabazaako dda naye koze eno mu yesu ofuusa ekitonde kipya ebyedda bigenze kakati nyweza eno eya yesu eya spiritual gyakukomerezaawo gikuume butindi era kakati olwali tugenda kwogera ku nsonga eyo omu ku balabe bembe enemies of grovimo enemies of virginity era ekyandikwa kyaffe tugenda kijja wano mu Genesis mu lubereberye essula ya 34 tugenda kusanga wano omwana muwala Leya tuva ku lunyiriri olusooka agambye atya Dina muwala wa Leya Dina muwala wa Leya gwe yazaalira Yakobo Dina ye muwala maama yaani ye Leya taata yaani ye Yakobo Dina n'afuluma n'agenda okulaba abawala ab'omu nsi afulumye agenze okulaba abawala b'omu nsi Sekemu omwana wa Kamuli omukiivi Sekemu ate nga mwana wa Kamuli nga bakiivi omukulu w'ensi n'amulaba n'amutwala n'asula naye n'amwata amututte asuze naye ate amwase ey'oluzu egamba kino kyamuyise n'amwata difayiro mujjukire abayisirayiri bwe baali bayingira ensi bano abakiiti abakiivi abayebusi be balabe be baanwanyisanga katonda be yabaga nti nja kugoba mu maaso gammwe omwamoli omukiiti omukiivi omuyebusi abo bonna kaakati ono Dina wuuno akoze atya afulumye agenze kulaba baki abawala ab'omu nsi teyagenda nakulaba balenzi ba mu nsi yagenda kulaba bawala gyasanze eddenzi zisekemu erikiivi mutabani w'omukulu w'ensi n'amulaba n'amutwala n'asula naye n'amwata era olwokusatu tugambye ndowooza wetutyo n'amwata ne bwetukoma n'obulamu bwe nga tuboogera ku bwesekemu ne bwegatta ne Dina omwana wa Yakobo n'ayagala omuwala oyo n'ayogera n'omuwala n'ekisa katukoma kakati akabenje akali mu kumala gafuluma akamu ku kabenje nina statement gye mbadde njagala okukola egikole gye mpulidde nga tusoba okwebaka n'omuntu n'osula naye nga takuwasanga si kyekiraga nti omwagala trust tebagigula lwa sekisi guno omulembe gwe tulimu gaya akugamba oba gala akugamba nti teweebase nange olabika tonjagala nalo neesiga obwesige bwaffe
obwesige bwammwe abawala abakuuma embeerera n'abalenzi abakuuma embeerera si neraavu okumulaga nti oli mulaavu kitera nnyo okugwa ku bano banaatera okuwasa okulaga omuntu nti oli mulaavu okusula naye si kyekiraga omuntu nti oli muki mulaavu era omuntu apapira ebintu ng'ayagala okusula naawe aba takwagala aba ayagala kukulozaako buloza kubanga mu bayibuli muno teriyo omuntu yasula na muntu nga tebeeteeseteese bulungi n'amuwasa nono sekemu yennyini teyamuwasa tamali tebeewasa bonna ogenda okubatunuulira ng'obufumbo bwabwe era bwe bawasa yekka yali Maliyamu kubanga teyasula na musajja bwe yali amwogereza teyasula naki kati omuntu ng'akwogereza omuntu ng'akwana kubanga waliyo basinga abakuzeekuze abatuuse mu myaka 18 kyentegeeza bamaze okusoma ayagala okumuwasa oba ayagala okufumbirwa abo nabo twogera nabo ate tetwogera ne bali abato kati balonzi kyenjagala okubagamba abakulu n'abali mu kyaki mwenna abawala n'abalenzi abasajja n'abakazi okusula n'omuntu si kyekiraga nti omwagala kubanga abantu batunda ne sekisi okategedde bali ne bamusuubuza nga bamutunda kati kite sekisi tebamupimira okwagala tebakupimira ku sekisi kati oyo waaba akugamba nti bw'otajja kusula nange nze oba tonneesiga nze sirowooza nti onjagala aba wa mu nsi alinga sekemu abamu bamalina okugamba ogula otya emmotoka gyotasoose kuvugamu gyotaluzizaako abamu babagera abamu biteeteeyi ngula ntya engatto gyesoose kwepimamu fedda abamu babayita ngatto abamu babayita mmotoka abamu babayita masuuti ngula atya esuuti gyesoose kwambalamu edda twalabanga wali egayaza omwenge gw'ebidomola twavanga eyo namasumbi eyo bugerere naye nga abantu baleeta enseke egayaza n'aleeta enseke n'ajjaluzaako naye abamu nga batamiirira awo taguze naye n'atamira okulozaako yajja n'akasekeke n'agira n'aloza ku buli kidomola nga akyangalanya obwongo kati ennaku zino abantu batusalira amagezi bw'aba soda gwamwesumululira bwegaba mazzi gwewegirako akaveera omulembe gw'okulozaako gwaggwako olaba ne bannaffe abalugwala abatundanga ebinyeebwa babitundira mu kibbo kati tebakyabitunda babisiba mu kaveera oyagala kitwale okebotolere ayiga bayi oyo li kakati tuddeewo omuwala sekemudina afulumye ogenda okulaba abawala ab'omu nsi leero twagala okwogera ku poyinti egamba nti okutambulatambula avudde mu nkulungo y'ababulaaza be mu bukuumi bw'ababulaaza be afulumye agenze kulaba bawala ba mu nsi ng'alekaga nti byalaba awaka tebimumala byalaba mu kyaki tebikola bitya tebimumala n'agamba nti kangendeko kwotera afrikaana mu kivulu nawulidde bakiteena n'alema okujja teyajja mu kidigirira kya muziki gwa yesu kyokka agenze kwotera afrikaana agenda alabe ku gundi semyekozo bwazina okiraba okutuuka eyo ng'environment emwetoolodde emuleetera obuzibu kakati buno omuwala agenze atambudde yekka tagenzeeko nabannyina ate gyagenze bwe mulundi ogusoose okugendayo agenze mu bamunsi ab'omu nsi tebassaamu kitiibwa bino byambeerera ab'omu nsi tebassaamu kitiibwa byetussaamu kitiibwa tebassa kugamba bo endowooza yaabwe yeri eyabaweebwa bajjajjaabwe nti omusajja tayangwa okiraba omusajja tagaanibwa okiraba ab'omu nsi balina endowooza eyabaweebwa bajjajjaabwe nti tosobola kugulangatto nga togyegezezaamu ate n'okwegezaamu si kikulu abantu bakitwala
kubanga nze dda nalina mukwano gwange yaŋŋamba nti olina omukwano gwange nsobola n'okuwa mu mukazi wange kubanga ffe waffe obuwangwa bugamba nti muganda wo wajja naye nze baganda bange sibeesiga naye gwe nkwesiga kati nga kwegamba sekisi wawanyisa bwe batyo olaba musomesa buwangwa ki obw'abensi bwe balina obwabawe bwabajjajjaabe kati abantu bwe batyo kama yeebazibwa abatulaba kati mu nsi muno mulimu obuwangwa bungi kwegamba ng'omuwala oyo bwe yakola yekkiriranya kyensobola okugamba kati muffeero mu kristo tetulina kwekkiriranya obuwangwa bw'abali bo bekkiriranya bagenda nakigenda kati dina muwala wa leeyondo ye yakozesa omukisa ogwo so tulina okwekumira mu kristo ekasira twekumire mu kisa buli lwogezaako okubeera ng'ogenda n'ebyensi n'ofuna gaapo kitegeeza ki tukwane emikwano egya kristo emikwano egituzimba bali bagenda kulengeza byeri mu buwangwa bweri oli agambe nti waliyo ekirigida waliyo ani David Lutalo agenda kikuba ajja kikuba kati gwogambe ate eno yo tebiriyo bakukuuma bakuterako olukomera kati otoloke ogende mu buwangwa bwaki bweri so singa tuba tulekayo emmere y'okwekkiriranya tuba tusobola okugenda mu maaso ate era newoobeera okugattako newoobeera oli eno ewaffe olina byotalina kutambula lwadde bano baluganda baffe bamukyaki nakugamba nti jangu okyaleko ewange ng'oli wekka ate ng'oli wekka oli singo otegedde noga nti kasita nyampise misana abantu abamu tebasobola kweziyiza kati kyoba okola oba oyagala okwekuna nze ndabye experience era nina experience kubanga nkola counseling abaana bonna abafunye obuzibu mu kyaki bwe buti babalepinga bakola ki baba bagenda wantu nga gye bagenze oli yamugambye nti jangu onkyalireko kabeere nze nga gye nkuyita okukyalira ndiyonze katojja nga Susan taliyo okitegedde kati abasinga webafunira obuki obuzibu nti agenda okukyala laga nti nze ono omulaba yakulembera entendo ku kyaki ono omulaba yakulembera abenga iri ku kyaki ampise just tugenda kunyumyamu genda ne munno oba oyagala ebyo ebya just toba mulajjaggavu oba lwe luganda tolajjaggalira bulamu bwo tolajjaggalira bulamu bwo togayalirira bulamu bwo totambula tambula togenda mwebyo obadde ogenda nakasajja ate olina akugamba nti obadde olagawa mperekerako emanyangwa nogamba badde sinala kugenda nakasajja nogenda emanyangwa musomesa ani neyanzanya olw'omukisa guno ogumpeereddwa nange njagala kugamba mulina abatulaba nze nga maama nti kirungi okozesa omukisa mukama gwakuwadde omuwala ono Dina yalina omukisa munene ogw'okubeera nga tatuusibwako buzibu kubanga bayibuli bwetugamba nti yafuluma kyentegeera nti ayinza okubeera nga yali mwana gamba amaka gaali makungu nga kuliko ekikomera nga waliwo obukuumi obumala ogwo gwali mukisa munene nnyo eri omuwala ono singa yasigala awaka yandibadde nga alina obukuumi naye omukisa gwe yalina ogw'okubeera nga obukuumi bwetoludde yagukozesa bubi era bwe yatwala omukisa omulala ogw'okufuluma ebwetyo olaba nga ebizibu byamukola ki kati ate omulembe guno gwe tulimu gwe tweteeka mu nnaku zino ezaleero ze tulimu abantu ng'abo basekemu gye bali naye ate oba oli awo babi nnyo n'okusinga ono sekemu gwe tulabye mu bayibuli olwaleero omuntu bw'atuusa ku munno obuzibu nga Dina ekyamutuukako bayibuli kyegambye nti n'amwata oluusi ayinza n'okutta akukabulago n'akutuga oluvannyuma lw'okukwata mubiraba bulijjo omulambo ne bagukwata ne baguteeka mu kikutiya ne bagusuula mu kasiko ne bagusuula mu mugga ebintu bwe bityo so kati tukozese omukisa mukama gwatuwadde ogw'okubeera abalamu osobola okusalawo ku kyalo okulaba abawala ab'okukyalo kola emirimu muzaddewo gyakuwadde eri mwenna abaana abato abakyali awaka abatagenze mu bisulo
beera bize bw'omala okukola emirimu soma ebitabo genda ku kkanisa kubanga ku kkanisa waliyo obukuumi naye okulambula emikwano eyinza obutabaayo obukuumi so kino okulambula emikwano eyinza experience regarding this topic. You don't have. So what advice can you give to your fellow Guruvis? Abawuliriza bannaffe kyenjagala okubagamba nze nga Sister Lona mbakubiriza nti mubeere n'emikwano emirungi mubeere n'emikwano emirungi egigenda okubazimba emikwano egijja ku kyaki emikwano egisaba emikwano egibeera n'endowooza ennungi si mikwano egirina bad thoughts towards lives z'abantu ekyo kyenjagala okugamba. Amina. Rebecca, wali ofunye enkoko kati abagoba wali olina kyewuliddeko katono kikubeeko olw'okutambula ng'ovudde awaka. Yogera bakuwulira. Kyali kigenda okumbaako. Kyajja kitya? Ndowooza nti omuntu gwentambula naye mukulu okunsinga tasobola kumpanako buzibu. Kati ate nga yalinga nali musomesa nga tuligyestalinga baana kati ate ye n'ayagala okubeera nga abakuwankwatira mu kifo ekimu naye olw'ekisa kya Katonda ekyandiko saafuna buzibu obwo. N'ekirala mpozi kyenyinza okwogera okumanya ebiseera bye tutambuliramu kubanga dina singa yamanya ebiseera neyeegulira obudde eri Mukama osanga ate yali bali tagenda naye teyeegulira budde. Era twagala okugamba abatulaba nti omwoyo guno oguleetera omuntu okukola sekisi outside marriage omuntu n'akola neyeegatta n'abantu oba n'akuleepinga oba mu ngeri yenna oba n'akola obukaba oba obwenzi myoyo fe abasomesa obusamizi ogumu tuguyita bamweyana omulala ne tuguyita kaseegu emyoyo egyo tegifugika bannyini byo nnyini gyo bw'aba yakwegomba kizibu okugufuga kubanga myoyo ogenda okulaba omuntu nga tayagala nakuteesa ayagala kukwasa mpaka ate gye emyoyo tegirina tegitya bamafuta tegitya myaka ng'oli wabadde agamba tegitya ki kubanga bano bannyini gyo olumu tebafaayo kudiiringa ki najyo kugiwangula naye nammwe begitawanya nze mbabulidde amanya osobola okugigoba guba mwoyo osobola okukola ki bamweyana ne kaseegu osobola okubugoba nze ekimu ku kyali kintawanya era nga sinnalokoka bwali bwenzi bwendokoka nemmanya nti tabbu ejja okuntawanyiza mu kkanisa bwenzi kubanga eri emisiri navaayo nga okwendife ewaffe okuwasa abakazi abangi lwe lugero lwayo era bwe bakulaba otuuse mu myaka ejja siniya 1 siniya 2 nga tolina kyokolabaga nti omwana alinga atali wewaffe ettutu lifumita likyali ki lito kati feeza engero lifumita likyalito simanye mpiso teyesigamwa ezo zonna nga zetukkiriza naye bwe nalogoka nemmanya nti emyoyo egyo gyegifuga ewaffe nentandika ogirwanisa nga nkola ntya ekisooka emyoyo gino oba onaagiwanga bwe mutagiwaggaako abasinga bagenda mu kusiiba busiibi oluga ku Prayer Mountain n'addayo n'abeera n'abantu gye ginaamuwangulira gino gyokka anti ogiwotya gaapa nti omuntu agamba nti kati obwenzi mbukooye mbuwangule n'addayo n'anyumya n'omuwala gw'abadde ayendako ku kifo ekyekyamu ne bumuddamu n'alabalaba ebintu ebitamugasa eyaguwangula ekimu ku nsonga kubanga twabagambye tujja bagamba muguwangula mutya engeri emu ewangula gino emyoyo bamweyana ne kaseegu gye tuyita egy'obwenzi ne fornication kudduka nga Yusufu kuddukawo toddamu kutuula n'abo kyusa kampani kati bwema nnyumya nenyumya ne Amosi
nenyumya ne mukyala Apostle si kyangu nnyo mwoyo gwo kumpamba naye oddayo n'onyumya ne Balisi nendakasiita bwewayagalanga okitegedde ojja kudda ojja genda okukkakanako kati oba byensaba Mukama tabiwulira engeri yokka esooka oguwangu kuteekako miki kuteekako misinde oteekako otya emisinde toddamu kwerinaanya bantu b'olowooza nti basobola okuleetamu mbeera eyo tonyumya tobatambula nabo osobola okka Pastor Maka kyongamba kukyawa abantu bonna abamu bensonyiwe paka wolifuna amaanyi agabakola ki kubanga guno omwoyo guddira n'osituka ewaka nze ebyo byonna byambaako n'osituka ewaka ng'ekikututte sikukola ekyo ogenze birala naye n'otuuka awo nodda ng'okoze biki byotagenze kukola ki ate omwoyo guno otya kubanga nze gwe mulaba ndi veterani mu nsonga eyo nze nga sinalokoka ekimu ku kintu kye nali nakkiriza nali manyi nakwatibwa siriimu nga sinalokoka lwaki nti neesanga mu mbeera nga nina okwagala omuntu naye nga kyagenze nti njamwabo naye nga mmanyi alina siriimu kati awo mu kaseera ako neebuuza ebibuuzo ne nga balimbajjamu mbaawo siriimu tattirawo tebekuba piso talinga puresa oba talinga sukaali nti biseera oneefumita okyakubira sikuriini zo nennizaamu amaanyi n'olira nga nti ate olira mbuuza nti nemubuuza nti onaafuna olubuto nanga nti essaawa eno kisobola kufuna lubuto nennumba okitegere kati bwe nnumba nenzikiririza ddala ngenda okudda eka nga banyumya omwana oyo bamuzaala misiriimu ngenda okuwulira nga n'abalala baŋŋamba kaakati ninga ndiko amandabika nafuna ki siriimu naye nga tebamukebeza wabula nenzikiriza kati ninga nti katabaze engabo ate siriimu mufunye enkyali okiraba si kumukwasa balala olwo tobaamu kumukwasa balala omwoyo guba gukugamba nti kandyeko byendya ngenda okugenda ew'omukama nga nabyo binkeesi okitegedde kati era ogenda okukakkana nga b'oyagala ate oyagala b'olowooza nti balwadde banno olumba bamalaaya olumba bantu ba bidongodongo abo boolaba abayaaye banno kati buno obutoototo okujja bali abati n'otabaaza ki engabo naye kati awo kitegeeza Katonda yannyamba buki buyambi kakati laba wano olunyiriri olwokusatu lugambye n'obulamu bwe ne bwegatta n'eddina olwo Sekemu ng'amaze okusula naye obulamu bwe bukoze butya bwegasse naye awo kyetuyita ka soul tie emmeeme ye neyegatta eya Sekemu neyegatta n'eyani n'eya ddina nawulira bino bye bagamba nti njagala nakwetuka olwo emize gyonna egyali mu Sekemu olaba we giyingira ddina edda banjogeranga wano nti towasaawo tuleetere ekitambo togenda mu famire eyo toloota obubbi balina ekiteega kizaala bazaala ekintu kyokka ekigatta dayimooni nekifamire eyo kwekwegatta kati ddina Sekemu yegasse n'eddina olwo emmeeme ya Sekemu neekola etya n'obulamu bwe ne bwegatta n'eddina emmeeme ya Sekemu obulamu nabwo guba na mmeeme obulamu bwe his life omuntu w'omunda ne yegatta n'ani n'eya ddina ate ekyo kiri nnyo ono mukiibi yegasse n'eddina muwala wa Yakobo olaba nti ebyali mu Sekemu ne biyingira ddina era ekisinga otubonyaabonya ffe tusabidde ebbanga ddene tubuuliramu abaana abato abateegattangako ffe tusabidde ebbanga ddene ne tugoba n'ebitaabu ne tugoba n'ebiteega ne tugoba n'abacwezi ng'ate tebaatuzaala nabo lwakwegattagatta ne tugenda tukombooza bakuyita kombooza bakuyita kuwanuuza okuwanuuza kyekimu kombooza si kuwanuuza kombooza n'ogenda oleetaga dayimooni g'abalala n'oleeta abacwezi abalangi n'oleeta ebitambo kwegamba wenna n'obeera ng'ojjudde emmeeme eyo nga wagikutulakutulwa ddala era teriiyo muntu yeegattagatta noono n'oli ng'alina obulamu obweyagaza spirituale oba physically tasobola kuba na bulamu bweyagaza kubanga ate era bw'atakirwanyise ne waba atuuse okuwasa n'awasa bulungi wano mu kyaki bwaba teyasumululwa bulungi ayinza okubeera n'ono sister Grace naye nga ebirowoozo bye biri wa nakasiita okuwasa
tekuwangula mwoyo omwoyo gwo olina kusabira ng'ogudduka okuwasa kubanga oli awasa ate n'ayonooneka abamu n'okusinga bwe yali kati nga tonnaba nakuwasa waliyo yagala nti nze njagala kuwasa omubiri gwaka omubiri olina kuyiga guwangula nga tonnawasa owase nga waguwangula okawuli tukaddemu ako olina guwangula omubiri nga tonnawasa owase nga waguwangula kubanga senga toguwangula nga tonnawasa bwona awasa ate kijja kweyongera emirundi ebiri so kakati mikwano gyaffe ono omuwala Dina afulumye n'agenda alaba abawala baki ab'omu nsi abamu oyinza okuba nga tofulumye wano nti kugenda kutambula mu kyalo eyo n'ofuluma bufulumi n'ofulumira mu ddiiro noga nti naye abazeeyi bano batusiba nnyo ku Top TV channel 44 kandabeko ku channel n'ofuluma olabe ku mazina g'ensi ge bazinira ku TV okufuluma kwe kusalawo ove ku nnono ekitiibwa otandike okulowooza nti weekontrolinga nnyo ojja kulaba pornography ojja kucoma ebitabo mbugwe obisomesa abalala okwo bayite okolaki otuka okufumbirwanga naye mwana obimanyi bwe babijjira tebirina nnyo makulu okiraba naye noweebuuza juzi ango lumu yabuuza nti anaye gaka kusanyusiza awo yali abuuza lumu ng'alusomesa naye naye ani ayigiriza eseggwanga okulinnyira endangaliro ebeera yagenda mu kirasi ate muzeeyi kati bino nga kyagezaako ga bino abalenzi bebagaa n'abawala musooke ebinge bebabikola nga sinnatuukayo ebyo ate eseggwanga ani abeera agiyigiriza nze ebimu bye nayiga sirina nakye mbikozesa kubanga tebirina kye byegasa nange nagamba nti senga mukama gyamba n'expert nenge nabiyiga naye bwe nabiyiga ebimu sirina nakye byetagisa kubanga byakiralu nnyo okitegedde kati bakulimbira bwereere tebwetaagayo bwa expert wetagayo bwesiga esaawa zaffe ziggwako ekiika zaffe ziweddeyo naye ofundikira otya abasomesa bano bawumbewumbe tukimalirize amiina banne bamuvuma abali eyo abatulaba abatuwuliriza abafolowinga ngamba nti mu byonna tukulembezenga okwesiga Katonda ekirala weetekemu embeera eri egamba nti neekuuma nzekka twewala okwekkiriranya neekuuma nzekka twewala emikwano emibi oba kati singa yalina mukira kigamba nti neekuumye nzekka nti si bazadde be bankuuma ne bwe yandigenze eyo yandisobodde okuwangula yandifunye engeri gyadduka naye yamanya bankuumye kati nfunye omukisa mpagusa kanziruke mu kkomera kati bye yatomera nibyo kati olina okwekuuma eka nga grovimo nga muzaddewo takuuma kuba nejja osomera ebitabo tabeerayo ne ku ssomero tabeerayo kati oba teweekuumye muzadde abako wakoma mukama bawo omukisa omulala tweyanziza nnyo olwakawungezi kano olwaleero mukama katuwadde nange njagala kumaliriza nga ŋŋamba nti buli muntu oba omuvubuka oba omuntu yenna kino tekisosola oba muvubuka oba mwana muto oba muntu mukulu bw'obanga walokoka wakkiriza mukama waffe Yesu okubeera omulokozi n'ojja mu kkanisa togeza ne kakutanda n'ofuluma ebweru kubanga ebweru w'ekkanisa waliyo emisege egikanudde amaaso egijja okutagulataagula kati katubale nti ekkanisa ge maka ga Yakobo kakati mukama waffe Yesu Kristo y'afuga togeza kufuluma kkanisa weekuumire mu kkanisa kubanga mu kkanisa mulimu obukuumi baagaliza ebirungi bya Katonda mukama abawe omukisa kikulu nnyo ekyo nange mbasibula nga ŋŋamba nti okuba nga beegulira ebiseera bya mukama babeere nga bafaayo nnyo okunoonya mukama kuweereza ng'abavubuka n'okusiiba n'okusaba ebyo mbasibirira Okay, teacher Rona. Our dear listeners and viewers, we thank you for listening to us. Yes. Let us pray that what we have spoken about, let's pray that we put it into practice. Okay. And let us also know that our bodies are the temples of the Holy Spirit, especially us girls. Even boys. Even the boys. But us
make sure that our bodies are the temples of the Holy Spirit. Be blessed and a good night. Amen. Kakati twagala okubaza nnyo omusumba wa Swakingi. Webale kutwegattako. Atulaba. Peter Simon. Webale. Yasinzidde eri Dubai. Kwagala Justin. Webale kutwegattako. Martin Sebagala. Webale. Naye webale. N'abalala bonna banaaga batwegaseeko. Abatulaba. Webale. Kakati twagala okubagamba. Abatulaba mwenna. Nti wakyaliwo essuubi. Waliyo abantu abali eyo nga alaba omuze gubadde gumutawaanya. Tetwagala kukusalira abantu abamu baddu. People slaves to sin. Naye amaanyi ga Katonda bwegali. Katonda alina obusobozi. Abalala bibawangulira mu kyama tebiri mu lujjudde. Bibawangulira mu lujjudde. Naye abalala bibawangulira mu kyama. Naye twagala okwogera gy'oli nti mutendera okusooka ng'onaawangula kolaki dduka. Omutendera ogwokubiri saba. Ekirala naffe tugenda kusabirako ng'olaba vidiyo eno, olaba Facebook live puroguramu ya Gulavimo. Olwaleero twagala okusaba Katonda wange yampanguza ebitanda ebyo ebyewaffe. Twagala okulagira ekyo ekimusitula n'abanga alinyeko ekitambo n'okuluguma n'awuluguma n'awandala amalusu. Tukiragira ekyo kimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana akatono egyo emizezeze egiva ewammwe egireetebwa bameeyana ne kaseegu tugyokya n'omuliro. Tukusabidde gwabadde awangulwa dayimooni eyo. Mukama akuwa ekisa, Mukama akuwa amafuta owangule mu linnya erya Yesu. Obeere n'obujulizi. Amen. Mukama abawe omukisa. Bye bye. Katubasimule nga tubagamba nti Gulavimo. Therefore, No sex before marriage. Apostle Mitalo tukulamusizza nnyo.